walawe bafe na tela tubaniriza ku Bukedde TV eno program yafe ya okufumba komyewo no nentegeke endala tugenda kola yo salad etwandiisa oba starter oba appetizer ekyokulya esookerwako okuliibwa nga tonnaba kulya emmere eyokya kati kino kyote tugenda kifumba naye wali tugenda kola salad oba starter gye tuyita avocado calypso. Avocado calypso erange erinnya bwe ligenda nti calypso era mujja kulanga erimu olwa calypso. It is so fun. However, taste yanja olunnyo. Mugenda jagala. Katwetegereza. Vegetables, sorry, fruits zaffe. As usual, tulina okusooka ne zibanga njozeeko. Tugenda kukozesa lemon. Lemon agenda tuyambako ku kedo ono obutakyuka kala. Tujja kunyigirako ka juice ku kedo alike kukyuka kala. Tugenda kweyambisa avocados zirina okuba nga ziri ripe, so zino zengedde bulungi. Tugenda kweyambisa ennyaanya. Tugenda nakola enanansi. So enanansi n'ennyaanya tugenda gisala mu small cubes. Omufumbiza ayita brunoise. Brunoise of tomatoes, brunoise of pineapple. The small cubes. Kati tugenda kutandika n'enanansi. Enanansi nga bwe nabagambye mabegako tugenda gisala mu brown. Soka nagiwaata. Wali nnyo obuntu obutundutundu buno obuuso obulemera ku chopping board. Si bulungi. Buba shaapu busobola okugenda mu kibuno ky'erinnyo okusala. Enanansi yaffe tumaze ogiwaata. Tugenda gisalamu brunoise, the small cubes. This time oba osala enanansi ng'ogenda gisalamu cubes. Aito banga agenda okusala ebyokulya. Oyina ogisala bwoti nga bw'ogiraba. Tobanga agenda okusala ebyokulya mu slices. Sala mu buwanvu nenga osala bu pieces butono kubanga twagambye nti obuduliduli obutono buyina elasti okubanga butono n'oddamu mu bukiika obwo bwe twetaaga ddamu process yemu paka zonna ng'ozimazeewo kwa weetaaga enanansi eziwerako azin cubes eziwerako osobola okufuna saladi enemala abantu b'osaving ne presentation okuvaayo obulungi so tokwata ka slice kamu n'osalaako n'olekeraawo ate endala ne muzirya buli abasala bazirya n'ozirya naye omufumbi yenna ali professional olina okuba n'obugumiikiriza mu ng'ofumba. Tetukkirizibwa fumba nga tulya. So olina okubanga olina okutekinga time paka nga obudde bwo obw'okufumba obw'okulya butuuse. Ebiseera ebisinga bye tufumba tebiba byaffe. Tufumbira abantu balala bo balye benjoyinge aye tetulina kukwata ku bye balya naffe ne tubirya. Singa bwe kimanyikiddwa nti salad erina okubanga ennyogoga bino tulina obitereka mu fridge tunaabigira nga tumaze okusalaasala ebirala bijja kuba bimaze okunnyogoga
Chidako, tugenda kusala nyanya zaffe era nazo tuzisala mu cubes oba buduli buli obutono tono nyanya ebyomunda tubijjamu ekyenjawulo ekiriwo wano however sibuli nyanja ogenda okukola mu saladi kyebyomunda obijjamu naye olwokuba ekika kye tugenda okusala olwaleero oba ekika kya saladi kye tugenda okukola olwaleero kyo tekyetaagisa bya munda sorry ensonga lwaki tubijjamu presentation esobole okuvaayo obulungi n'obusigo oluusi obuli excess tubujjamu tumala okujjamu ebyomunda nga bwe twasaze ennaanansi yaffe n'ennyaanya bwe tugisala tusooka nitusala mu buwanvu ne tuddamu ne tusala mu bukiika okufuna bu cubes oba obuduliduli obutonotono tusobole okukola brownoise tusala bu cubes buno bwe tugenda okweyambisa mu kukola saladi yaffe eya calypso gye twayogeddeko mu kusooka era nga bwe twasaze ennaanansi nabwo bwe tubusala mu buwanvu ne mu bukiika tusobole okufunamu obuduliduli oba bu cubes oba bu brownoise mu lulimi olufumbi bwe tulina okukozesa wabula olina okuba nga opima n'amaaso go waffe wambe twabumanyiira osobole okusala pieces eziri even ezenkanankana kyenkana sebimu okubanga bitono bya binene nnyo at least bibeere nga almost bwenkanankana ekyo kijjayo obulungi ekintu kyotegese saladi zijjukire okuba nti tezifumbibwa ate olwokuba nti tuzikola mu vegetables eziri fresh tutera nnyo okufuna colors ez'enjawulo colors ezo zibeera so appealing ku customer oba ku muntu yenna omuli agenda okulya ekyokulya kiba kirungi kubanga zimuwa appetite. That's why tuziyita appetizer. Tizo, oli akubako obukubi maaso n'awulira nga ayagala kuliirawo. Ne bwaba nga si muli wa salads. Naye zimuwa appetite okugamba nti n'ebiri ebisigadde emabega bigenda okulya oluvannyuma birungi ddala. Nyanya z'ogenda okulya nga si nfumbe. Olina okwensuwainga nti ziri extremely clean. Extremely clean kubanga bacteria growth ebeera very high ku kintu ekitali kifumbe. It's important oba kya mugaso nnyo kubanga buli lw'omala okusalasala ebintu byo okiryainga space yo osobole okwongera okusala ebirala. Tova pailinga bintu mu kifo. Osobole always olina okumaintaininga obuyonjo mu workplace yo. Tuzako kedo waffe mu luzungu gwe tuyita avocado yagenda okutukolera ekyokulya saladi gye twayise avocado calypso gye tukolako olwaleero kedo ayina okuba nga ali ripe bulungi olina okwewala bikedo ebikaluba oluusi oyinza okusala kikedo nga kungulu wanyizeeko nekiribanga ekyengedde naye ng'ate oluusi tekyengedde so ebyo bino biteeka mu consideration tuyina obuntu obutera okulemera munda muno kwata akajiiko si nsonga nogezaako bisikayo osobole okufuna piece gy'oyagala entuufu ng'oggyeeko bikedde ebirala bye tutera okuwaata kyo kino osalamu makkati bw'oti katono nnyo okufuna w'onookipiiringira osobole okwepiiringa mangu oba okijjako akakuta mangu oba okozesa akambe akatono n'okipiiringira ddala oba n'okiwaatira ddala tetukisalamu makkati
tucheta aganga kiramba kyonna. Okujjamu ensigo kyangu nnyo, tolwana nayo, temamu akambe wakati, tujja kubuuka mu bulungi. Eda ina ekiriisa ky'amaanyi anyiriza sikini naddala ku bakyala naffe abaami, anyiriza enviiri, ky'ova olaba abamu abasiba dreads bakuteekamu ne kedo. Tulina n'ebizigo bingi nnyo ebyolaba ebirimu avocado oil, naye kati gwe amulidde director ate gwe osinga okufunamu ddaanyi omwesiiga obwesiizi. So buli osobodde okulya kedo, gulayo olyeko.